ise n'okulaba ekkanisa yaffe nti ejjudde bweti. Amannya gange nga bwe muwulidde, nze mera ku Bukenya, ndi mutuuze wa kuno. Naye nga twasinkana ne maama ono mu mwaka 1968 bwe najja okufumbirwa kuno. Twalina akaseera katono ke twamala ne taata lwa bukungu n'awummuzibwa. Naye omukyala ono okusooka okumumanya nga mulokole, ate nga nange nalokoka. Kwegamba Yesu oyo bw'ayimirirawo, tewali ggwanga, tewali lulimi, tewali kika, tewali ki, fenna tubeera omuntu omu. Era abaana baffe Katonda be yatuwa, jjajja ono yabalera, era bamumanyi nga jjajja. Bantu bakulu naye nga jjajjaabwe, ate nze nga muyita maama. Taata lwa bukungu bwe yawummuzibwa, maama abaana baasalawo okumufunira ekifo ekiwanda, najja ekiwanda ng'ate naffe gye tubeera. Tugamba tweyongere okwegatta ennyo naye n'atwagala. Era ebigambo abakulu bonna bye boogedde wano, sirina n'ekimu kye nnyinza kugamba nti ekyo nedda. Maama ono bwe yali era lwabadde. Twebaza Katonda eyatugatta olw'okulokoka ne tutambula naye, ye mukyala wa mwawule, naffe tuli bakyala ba bwe tutyo. Naye Yesu n'atugatta ne tutambula naye wamu, n'atwagala, n'ayagala nnyo Mukama waffe. Yakola omulimu nene nnyo ogw'okuweereza mu kkanisa eno. Mpozi abantu bandibadde bagamba nti anze omwami wange yafa n'obwekyo eby'ekkanisa biwedde. Naye omukyala ono yasitula omulimu gwa mwami we gwe yali akola, n'aweereza ekkanisa n'amaanyi ge gonna. Mukyala ono nga bamuwudde nti yali muyonjo nnyo, yayonja waka, yalina ebimuli ebirungi eby'ekitalo, kyokka ng'ava ekiwanda eri ng'abisaze n'abireeta wano mu kkanisa, n'atimba ekkanisa. Olutaali eyo ng'ogitumya n'oga nti namutamba banne bwati bwafaanana, naye nga lwa maama lwa bukungu. Mu Mothers Union yatuzimba nnyo, yatuyigiriza ebintu bingi, era nange mwenyumirizaamu kubanga nayiga okusala ekimuli n'okukitegeka, ate ne kimbeerera nti Katonda ampadde obuvunanzibwa oluusi mu kkanisa, nange nenjigiriza abalala nekutegeka ekimuli nti wano wabeera bwe wati okitunuza eno, wano wabeera bwe buti okolako oti. Kale bingi siyinza kubimalayo, naye twebaza Katonda olw'obulamu bwe. Era abakyala abafumbo atulekedde ebbanja, nti omuntu oyinza okufumbirwa n'obeera mu maka, n'ozaala abaana, n'obalera, n'obakuza mu butuukirivu, ate omwami oba agenze n'agenda n'obeerawo n'otuukiriza obuvunaanyizibwa. Kale nno tulina okwebaza Katonda nnyo gw'omukyala omubanga Katonda yamukozesa n'atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Era tukkiriza nti lumu naffe bwe tunaanyweza ekkubo tulisinkana mu ggulu. Kama yeebazibwe.